Omukungu okuva mu maka g'omukulembeze w'eggwanga nga yavunaanyizibwa ku nsonga za ghetto n'obutale, Major Emmanuel Kuteesa, olwaleero alambudde ku bavubuka ba ghetto e Kamwokya okusobola okumanya embeera gye balimu ssaako ebibaluma. Abavubuka bano tubasanze nga bakola emirimu egy'enjawulo omuli okuzimbisa obukebe, okukola ebijimusa okuva mu kazambi n'ebirala. Postmani wano nga tumujja mu kazambi w'abantu kawe nagambye tuizimba toileti nga tewunya tayita nsoya tayita nvunyu naye nga lina kugikungula mu mani wono. So ono tumukolera ku compost pyro oluteeka n'ebivunda embwa zonna ezivudde kesi zemenya okutembwa ezifiiridde newaffe ne batazigyayo. Akulira bano agamba nti yawaayo kaabuyonjo eri ekyalo kyonna engeri gye baali nga tebalina, wabula ng'ate kino akifunyemu ebitagambika. Kyangu nnyo kizibu okusima wanonotasanga mazzi, so abantu bakozesa flying toilets. Twakola okuzuula innovation yaffe eno, abantu ne tubayita bona abaweranga 12 around 200 families use our toilet, naye ngaffe tugibawaku bwereere ne bagikozesa asatu abasumisa enkola yaayo. Then buli lunaku we bajja ne batuwa golo difit wetukyusa ne tufunamu ekigimusa ate tupaakinga ne tuguza abalimi 12 buli kiro kitegeeza. Abavubuka ab'enjawulo baloopedde Major M okusoomoozebwa kwe basanga mu kitundu kino omuli okukwatibwa abakuumaddembe awatali bujulizi n'ebirala. Maanyi wa magye ajja nakukwataganyako embeera ye ngeye nagamba agwe ovaawa n'omunnyonnyola n'omugamba muzeeyi nyina gye mbadde nfaako mpaawo ka kiyaayi kusegera yaffe ya ghetto yaffe ya kiyaayi nagamba jangu nyamaza nakutuuza wansi mbeera nyeno bitasanyisa nze si feeling a proud mbooba ndina muna Uganda because I think they using a hope sirina suyi mapolitician I want to work as a non-government NGO ekinyiga tekinegooli bawala bangi bafa bazala ku myaka 11 myaka 2 mwe binosa mwana nga nyina myaka 5 which is not good. Major Emmanuel Kuteesa agumiza abavubuka bano n'ategeeza nti ensonga zaabwe waakuzikolako. Tuzze ku nsonga za groups zaabwe enkulaakulana bakola pavers mu kasasiro projects nyingi ezibalimu kukola babadde bakuryetinga sako zaabwe Kamwokya erina zones 12 kati tubadde tunoonya namba y'abavubuka abali between 15 ono ategeezezza ng'enteekateeka za Pulezidenti Museveni ez'okununula aba ghetto bwe zikyagendera ddala mu maaso okusobola okubajja mu bwavu. Tubadde tema empenda engeri y'okulaakulana ghetto za Kamwokya bwe kiri ate bansuubizza nti tugenda kukola wamu making a front buli omu wano buli mwana wa ghetto agenda kuba nga alina kyateeka ku engalo. Projects buli zone y'abaana ba ghetto mu Kamwokya omukulembeze w'eggwanga ajja kulaba engeri gy'anaabatereezaamu. Abakulira ghetto ab'enjawulo okubadde Shafik Bisaso n'abalala baliko bye batubuulidde. Enjawulo ekiri e Kamwokya nti abantu babadde ready era nga bo babadde bali endabulyenzi muntu abakwatizaako. Bazira ba interview zange ze bali bampa naye nsuubira nziise bulungi Mukama Katonda w'amaanyi. Siina bigambo bingi just essanyu lyennyini eringi kuba enteekateeka ndaba we zituuse. Yavuddeko abakungu okuva mu maka g'obwa pulezidenti nga bakulembeddwamu Emmanuel Kuteesa baavaayo ne batandika okuddukirira abantu aba ghetto ne babalondesa obukulembeze baabo baguddewo ssaka ez'enjawulo era ng'ekiseera kino baagala kubakulaakulanya. Bado oyinza kyeta